Omulungi atulaba n'awatuliza Kampala Media TV njagala okulamusaako munnange gy'osinzidde gy'otuusaako engalo ngera nkwebaza weebale nnyo weebalije ddala okubeera ate nga ensonga ozikwata mu ngeri eyakisajja kikulu oboolyawo eyakikazi kikulu mwana wa maama mwana wa taata ensonga gye tugenda okwogerako amakya g'olwaleero gye tukozeeko okunoonyereza okw'ekikugu y'ensonga ey'omukyala mukyala w'omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform ngo ne Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga mukyala we amanyiddwa nga Barbie Itungo Kyagulanyi gwe mulungi atulaba naawe atuwuliriza omukyala ono Barbie Itungo Kyagulanyi oba Mama Kampala wakati mu mbeera eno ey'omuggalo nga gwakajja gutandike bassebo ne bannyabo avuddeyo n'akangula Kuddobozi newankubadde ng'omwami we afuuse w'amaanyi nnyo mu bintu bino eby'obukulembeze oba ebya politics ye enfunda ntono nnyo zaalabiseeko ng'avuddeyo mu lwatu okwetaba mu bintu bino ebya politics oba ebyo ebikulembeze era wuliriza omukyalo ono Barbie Itungo Kyagulanyi yayina obusobozi oba emikisa emirundi ku kikumi singa alina ekifo kyonna kye yeegwanyiza eky'obukulembeze katugambe oba ayagala bwa kansala mu kitundu eky'emagere katugambe oba oboolyawo yali yeetaaga bwa MP mu constituency yonna gy'abeeramu oboolyawo yali yeetaaga bukulembeze ku mutendera ki yayina obusobozi obufuna ekifo ekyo ky'aba ayagadde naye bassebo ne bannyabo omukyalo ono teyalabikako ng'avaayo okwesembawo mu kifo kyonna ye agamba nti aliwo okulabika nga asapootinga omwami we Honorable Kyagulanyi era ekyo takisanga mu buzibu bwonna wakati ng'omuggalo gumaze okulabika nga gujja Barbie Itungo Kyagulanyi yavuddeyo n'akangula Kuddobozi gwe omulungi atulaba n'atuwuliriza eri gavumenti eyatadde abantu mu muggalo n'agamba nti guno omuggalo gwasanze abantu nga bali bubi wuliriza agamba nti guno omuggalo gwasanze bannayuganda bali bubi emirundi oboolyawo 12 okusinga ku muggalo guli ogwasooka okubaawo Barbie Itungo Kyagulanyi ng'ayita ku mikutu gye gya social media agamba nti kano akaseera ke tulimu kakazigizigi nnyo era n'agamba nti bannayuganda abasinga ebitundu ebiwera tebalina busobozi bwe baka mu mayumba oba kutuula kukolera mu mayumba agamba nti singa abakulembeze baddira bannayuganda ne babasindika mu mayumba nga bwe kyakolebbwa baba obanga ddidde omuntu n'omusindika mu geyena n'omugamba nti genda webake eyo ng'omuwadde ne piro Barbie Kyagulanyi agamba nti kyennyamiza nnyo okulaba nga gavumenti yatadde abantu mu muggalo nga tevuddeyo na nteekateeka nnambulukufu era agamba nti eno enkola gye yategeddeko oba gye yafunyeeko okumanya nti gavumenti egenda kuvaayo ewe bannansi abakosebwa omuggalo ssente ye akyagisimbire kuuli agamba nti gavumenti teyina ngeri ematiza gy'egenda kumatizaamu bannansi kuriteriya ki oba bukwakulizo ki bwe yayiseemu oba bwe yakozesezza okumanya abo abakosebwa omuggalo n'abo abatakosebwa Barbie Kyagulanyi agamba mwennyamivu nnyo olw'abantu abafiira mu mayumba kubanga abantu abasinga luli obulamu bwali bubakaluubirira bakola buli lunaku naye kiki ekigenda okuddirira bassebo ne bannyabo omuntu eyali abonaabona ng'akola ate kaakati nga takolerako ddala kumala ennaku 42 ate nga nazo teyeekakasa oba we zinaggwako bannansi banasumulwa ne baddayo ne bakola Mama Kampala wano we yasinzidde wennyini n'ategeeza nti obaawo omuntu yenna ayina k'olina kano ke kaseera kennyini ak'okulaga omutima ogw'obwa sseruganda obeeko ne gw'ogabana naye ategeeza nti naddala waliwo abantu nga ye w'omusanga tuteekeddwa kumaga amaga naye oyina kumuyamba buyambi agamba nti abakyala b'embuto w'omusanga tolina kutunula wantu wonna wabula nga singa omulaba ng'ali mu bwetaavu obw'ekyokulya muyambe buyambi agamba nti abaana abato bambi
Singa omulaba ng'embeera esusse nga tewali kya ngeri yonna eky'okuddamu kiba kya kuyamba buyambi mwana oyo. Babi Itungo Kyagulanyi, Mama Kampala, Mama Solomon, First Lady wa Nope, agamba nti si mumativu. Era n'agamba nti bannayuganda bangi abagenda okukiika ensingo singa sente zino gavumenti zesuubira okubasindikira ku mobile money. Abamu banazifuna, abamu tebazifune. Era mu bubaka bwe asemba yonga akubiriza abantu okubeeramu ak'obuntu. Buli muntu yenna kyoyina okisharinge n'oyo gw'olabanga tayina. Agamba kano si kaseera kakubeera nga tubalaata. Oba oli awo nga tulaga obulamu oba okubeera mu bulamu obwa waggulu. Wabula omuntu oteekeddwa okukekkereza ky'oyinawo ate oteekeddwa okukakasanga ne balirwana abo bonna basobodde okufuna kye bateeka mu lubuto. Bw'atyo Mama Kampala bwe yavuddeyo era n'agamba nti ky'asobola okukola kwe kusabira bannayuganda bonna okulabika nga buli muntu yenna Katonda ayina engeri gy'amuyamba okulaba ng'ayita mu mbeera eno gye tulimu. Era n'agamba nti buli muntu yenna agomye munne, buli muntu yenna okebere ku munno, okwagala kwetaagisa nnyo kaakati oli newe muba mwayomba, ne mba mbadde muyina enkaayana z'ekibanja, newe mba mbadde muyina enkaayana z'abakazi, newe mba mbadde muyina enkaayana mu kintu kyonna, kano kaseera kaakussa nkaayana ku bbali ate twolese omukwano n'ogwo baseruganda okutuuka nga tuwangudde luno olutalo lwa COVID-19. Nkwebaza okutulaba n'okutugoberera wano Kampala Media TV nga kugamba nti gwe otufudde ow'ensonga ennyo nnyini ddala.